ebisinga bijakuyisibwawo mukyala wange ebbanga lyonna amuwekubisimanyi bayagenze mama waffe naye nanyumyanyo ku mbaga yange nga kyali mutunga ddeebuuza eribeere ntya naye mamulira amazima gennyini ekifaananyi kirabe ebbanga nali abantu ab'ebikuda bonna abasisitas abantu abavudde ekenya buli mukwano gwonna gwe nali nsinzanye mu bulamu mbalabye ogwaleero njagala mukimanye wansi bomuto wansi w'entobo y'omutima gwange I am very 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 happy era eriyo olunaku olunsanyusiza oba lunsanyusiza mu bulamu bato bange mwenna bakulu bange mbatya ne bato bange mwenna mumanye kino kinsanyusiza mwebale nnyo mwebalire ddala manyama ne basebo olumwana lwenyinidde lukano naye niyita muwala kubanga kasitanisimutanisimunabadde mwekereziya bangambye emyaka abiri mwesi gyetumaze gyepoteya bamama basisters ne bafadha abali wano emyaka ebyo byonna byona gikolera ki nabe nsaba okuza bibiri yange emyaka abiri mwetaano mu myaka ebiri gijja mu maaso bagamba nti aa eyo myaka poteya otandika lwaleero naye mukubira lomungalo olwaleero otandisa obufuma obutukuvu senyo nyingi senyo yabadde nnangira buli mukolo gwabeerako onyanzi kati mpitayiino mugiraba isikondeni era olwaleero ngaliza akagaati madde edduka lyako nakoma okulya akagaati nga ndi mumujiji namaliriza omujiji nzemukali olwaleero saati batubangeka president kyagulanyiza yajukira ndabawade mwekereziya nenkabwebwena ekanzibweramu era kati nzijudde omubiri gwa kristu omukama mulungi omuwala ono namusinkana emyaka abiri mwena eyise namusanga mukanisa namukulizibwanyi era nga yatandisa okubuulira ekigambo era otulaba wano mukusabaidinga musoko gye tulimu tuwangalidde ku ssaala nakusimba kubanga nakiriza ebintu byakolaki musajja mukyala musabi nnyo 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 era lwomulabanga ebizibu ebisinga tulyaŋŋanga ate nammwe abalimuku abali eyo abawoya temutegedde kubanga mulinayo omusabi mukirize mulinayo omusabi mabiriyo olwaddeera ombagaye tabaalinyo mukama era abali tamanyiddwa nnyo yesimbawoke kyalwazi nno ebipambireke naye olwaleero rifuli nyabo nsaba abantu bano abazze ne bakumiikiriza okutuka essaawa zino waliwo abakudde kenya waliwo abakudde egomba waliwo abakudde masaka waliwo abakudde musungu waliwo abakudde engulu mu nonanaligion ne bakyali wano